Yes, school PROJOURN media atemato family yaba chagulanyi bolirucha yeyongera kwewunyisa bana Uganda songa nti ate chadachi tugamba chintu chimu. Congratulations to chairman Nyanzi ngona mukulu we Bobi na ye Bambi yasobadde okubanga a graduatinga era nafuna master's degree mwebyo bye yasomye family eno tujuki ya omukulu Nyanzi yagenda ko lomu ku interview agenda okwesemba okuba MP obwa Kampala so mumbere eyo abamusaako nnyo akazito abamu nga bagamba teyasoma abamu nga bagamba atamanyi luzungu so famire eno ate mwatu wogezaako gisomooza nayo ekola ekyo kyennyini kyebeeyina okukola tukirabyeko naddala abantu abeetoolodde omukulu Bobi Wine twalaba owa security we omukulu amanyiddwa nga akireewo kivumbi oyo bodyguard we nga Bambi omukulu oyo naye agenze n'asoma era na graduate nga ne bamutikira essaawa zino nga wenjogerera nga ne asikari wa Bobi Wine ali mu misomo omusajja ono akyusizza obulamu bw'abantu naddala bamwetoolodde ate nga gwe baayitanga omuyaga omuntu atalina kiddako okujjako okunywa amasada ge kati wuno ne muganda we n'asoma n'agamba kanzireyo nsome ate mwatu bantikire kati wuno yatekeddwa era ayina master's degree. Congratulations to chairman Nyanzi. PROJOURN media tewerabira okusubscribinga.